kati mu ndagamuntu yamwe bagenda kwongeramu ebintu ebirala ng'eriiso ng'omusaayi n'ebirala n'ebirala n'ebirala. So endagamuntu yo gye twakuwa yali ya myaka 10. Mu myaka 10 gino okunoonyereza kugenze kukola ki kutuuka kati waliwo gye wayita kalimagezi owa science artificial intelligence nebyo nabyo twagala tubyongeremu tulabeta endagamuntu yo kati eri ku mulembe okujjako nti kati tuli bagayita amasanganzira kuva ku ndagamuntu enkadde kugenda ku ndagamuntu empya kati tulaba nti oluusi kyandiba kyakwonoona ebiseera kuwa omuntu endagamuntu n'amala nayo emyezi mukaaga ate n'omugamba gikomyewo tukuwa endala emyezi mukaaga emyezi munaana okuwandiika kujja kutandika omwaka ogujja gw'omukaaga mu Juni.